buli muntu mu nsi muno afuna ku mukisa naye abagwagwa kizibu nnyo okunotisinga omukisa gwe. Osala nviiri, olina abaana abakuze, olina kasaaluni e Kampala, oddukira ku mmotoka ya mugagga, ofunye chance eyingira Amerika era nga totaddemu wadde ekikumi ekyokunoonya eya tiketi. Era ddala kiki ekikuzza e Kampala oba kiki ekikuzza mu Uganda? Edi Mutwe Lubaale akuluma, Igwe Kanyama asala enviri e Kampala, ofunye omukisa ogufuuka binojjo, otuuse mu nsi eyiika omubisi gw'enjuki n'amata. Kiki ekikuzza ku saaluuni otandika okulya enviiri z'abakasitoma nga buli mutwe ogusalira mutwalo? Bannayuganda, oyo bwe ŋŋamba nti Lubaale abaamuluma mba mukyamu. Bobi Wine asiiba asomesa abantu ekigambo kye bayita struggle. Struggle kitegeeza kwejja wekka mu mbeera embi weetuuse mu mbeera entuufu. Edi Mutwe, mu Amerika gy'oli waliyo bannayuganda abaatunda ebizimbe byabwe e Kampala e Uganda asobole okupanga ayingira Amerika. Waliwo bannayuganda abaatunda ettaka basobole okuyingira mu Amerika era ne batunda ebintu byabwe ebyo, naye kacyanga bayingira Amerika oba kacyanga bayingira Europe tebejjusangako. Edi Mutwe, k'onookwata ekkubo nodda e Kampala, nja kutegeera nti Lubaale akuluma era nja kutegeera nti musajja gwe weefaako wekka. Tolowooza ku baana bo, tolowooza ku famire yo, kubanga omuntu alowooza ku famire ye akola bw'ati. Edi Mutwe, beera mu Amerika planingira obulamu bwo, bajja kuwa empapula kubanga Edi Mutwe oyina emikisa aga Katonda mu ggulu egikuwa empapula mu Amerika gye wayingidde, kobeere ng'ozze wano ewaffe mu Europe. Kkiriza obagana emikisa gyo egy'okuwa empapula giri 99%, naye olw'obugwagwa bw'omutwe gw'omuntu oba olw'okubanga abeerako Lubaale ku kicwa ayinza obutalaba mikisa egyo. Edi Mutwe, njagala nkutegeezi abantu bangi beeteze Bobi Wine, beekubye naye ebifaananyi nga kye banoonya kuzimba cases, naye gwe teweetaaga kwekubya bifaananyi. Empapula z'amawulire zikwogeddeko, olina zi video, empapula zikuwandiiseeko, ba bloggers bakwogeddeko, ekyo kyonna mikisa gyakutereeza famire yo. Omwana wo gwe nalaba gw'oyagala ennyo oli omuwala akuze akufaanana ennyo. Abaana b'abato bafune ku mukisa ne bw'onoobeera nga tobatutta Amerika basomereko mu masomero g'abanene. Edi Mutwe, bw'onoolaalira mu Amerika ogenda kutandika okulaba ng'okusasula school fees owa $2,000,000 omwezi tekikwekubya mpi, kuba ojja kuba ozisobola era ojja kuba ng'ozifuna. Era ojja kulaba nga Edi Mutwe emikisa gyo ogitangaazizza nnyo egy'okugaggawaza abaana bo n'abazzukulu ng'obwavu obugobye mu kika kyo kye weetandikira nga taata. Edi Mutwe, bw'abeera nga Lubaale takuluma, teri munnayuganda agenda kukunenya nti lwaki Edi Mutwe yazzeeyo mu Uganda. Oyo anaakunenya ajja kuba takwagala, anaakunenya ajja kuba tategeera, anaakunenya ajja kubeera nga amazima sitaani gy'oli. Ne buli munnayuganda akuwagira era buli munnayuganda ajja kukuwagira. Olaba nze Edi Mizaya gwe wagoba ku kitebe ky'MUP n'ontwalanga omubbi w'akasimu, nze nkwagaliza kubanga Edi Mutwe nkubamu akafaananyi ng'abaana bo bali b'oyagala ennyo bafuuse Abamerika. Tebagenda kufuuka Bamerika singa onooba tokozesezza mutwe gwo. Edi Mutwe emikisa gijja lumu, oyinza obutaddamu kufuna mukisa gulinnya nnyonyi kujja mu nsi zino kubanga kati weebuuzeemu Edi Mutwe oli Kanyama, osala nviiri, mu Amerika baakututteyo ngaani era nti ogenda kukola ki? Nti olina bw'ogenda okusomesa, nti olina topiki ekwatagana ku struggle gy'ogenda okwogerako. Struggle si ya nnyoko. Nkuddiramu Edi Mutwe, struggle kitegeeza kwekulaakulanya. Nkuddiramu Edi Mutwe, struggle kitegeeza kuva ku mbeera A odda ku mbeera B. Njagala nkutegeeze Edi Mutwe, ensi egula mirambo nga temuli gwa nnyoko oba gwa muganda wo. Edi Mutwe, tewasoma nti nno ogenda kwesimbawo kuba singa obadde wasoma, singa kati olina ekifo nene baali balonda gwe baakuwa mulimu gwa kuddukira ku mmotoka. Fragment si zonna zisooka kukwata ggwe, nze kankutemera empenda otandika okulya ku kahambaga nawe baleete enkoko ng'ogiryako luliba ogambe bamale kanje ku bijanjaalo. Edi Mutwe, ojja kutandika okwoya ebijanjaalo, oyo ye entula, oyo ye edoodo, ebinyeebwa nga tokyayagala kulya nkoko gye weegomba. Kati ekyennyanja toyagala kirabako, ennyama nga toyagala girabako. Edi Mutwe, ojja kutuuka ekiseera ovuge emmotoka zino zolaba ku firimu. Edi Mutwe, America is a heaven on earth.
eggulu ly'oku nsi njogere ekigambo kya luzungu Edi mutwe lubaale akuluma oba omutwe weetisse mmale oba kituufu yeggwe edi mutwe ng'ekitwe ekyo kirimu waizulu ne mubeera ng'omanye ekitwe ekyo tekirimu aizulu weegobeeko lubaale goba obwavu mu famire todda Kampala